baganda bange mwena nsanyuse okubanga nsobola era okuddamu nateera okugabanako nammwe ebintu ebimu kuba nkakasa mubirabanga wembiraba mubiwuliranga wembiwulira lwakuba ekyenjawulo tuyinza oba nga tubitegeera mu ntegeera yanjawulo ng'ali eyo bitegeera bubwo nange ali eno nga mbitegeera bwatyo so kyovula wabeerawo ebibuuzo kati nno bano baganda baffe bo ne bajja obitubuuza nti gwate obitegeera otya sanyuse nnyo okubanga ndi maaso gammwe baganda bange Mukama Katonda abawo omukisa mwekyo tulabye Andrew Mwenda z'okugyayo ku kaadi ya NUP naye nga tukimanyi nti bebakukunavu mu kibiina ekiri mu buyinza obudde buno olowooza nga ggwe atunuulira ensonga kitegeeza ki ekyo ate munnange ow'olubuto olunene akutegeeza nti enjala eri ebukunja gw'alina akajjo k'olubuto oba okyalina kyonnyonnyola kaakati Andrew Mwenda abamu ku babadde abakukunavu oludda olunyigiriza bannayuganda ategedde nti omusajja ebyaddala ffenna yatusiba era Mukama Katonda n'amubuusa n'amuwa ku message nti otandika okulowooza nga bannayuganda Andrew Mwenda naye embeera emaze mukola ki kumukalakata bulijjo twalinga tubagamba nga omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu abagamba nti mmwe baganda bange mmwe omusajja abatadde mu sumbuusa abatadde mu kasumbuusa agenda manyiza abalidde nga bukawa obubeera mu sumbuusa obukola sumbuusa nga baganye okutegeera Kyagulanyi kyabagamba paka bwe bamukalakatiddeyo era mukuguno omulembe muganda wange Andrew Mwenda okubanga ajjeeyo ajje n'afuna kaadi ya NUP nti mu people power oba mu NUP buli jjinja tugenda divuunula kati tutandise kwagamba enja g'aba Andrew Mwenda tugavuunudde Andrew Mwenda bw'aba abadde ejjinja tulikoze eki tulivuunudde naye jesi tusaba Andrew Mwenda bw'aba asazeewo okujja mu NUP era ffe ekitugiisa National Unity Platform nti mwenna mujje naye gwe ne bwojja neki gwe leeta mwambuleera Andrew Mwenda ekisooka nsooka omusaba akkirize mu constitution ya NUP ekyokubiri akkirize mu bukulembeze bwa NUP because ntosobola kubanga wakasiramuka n'ofuuka imaamu gwe olulokoka enjala tukutwala ku kituuti kusumba ndiga nedda olina osooka okugoberera abasumba b'osanzeewo abasumba then bw'ojja kuba ogenda talinga tukweta bulaza ojja va mu babulaza oba oli awo ng'okoze omaze okuyita qualification naawe ezikuyita musumba gundi olwo nno nti ffe twaniriza buli muntu era nga bwe tugamba nti National Unity twegatte tukyuse eggwanga wabula ekikulu walina okubeerawo omusumba ffe tukimanyi nti Yokaana Omubatiza aliwo ye Honorable Kyagulanyi Ssentamu kati bw'ojja sooka ofolowinge Yokaana Omubatiza kuba tonna twakulevo yakubatiza so ekyo kyetusaba ekitusaba n'abalala abalinga Andrew Mwenda ababaddeyo nga bo bakyalowooza nti ebintu biri ku soosi yaabwe ono omusajja abadde nga abakwatira n'akutuuza ne batula ku lujjuliro wabula gwe n'akutuuza mu mulyango n'akasukirayo ku lumonde kati gwe nolowooza nti nange nalidde ku mmere eyo gye balyako yes oba olidde ku lumonde gwe bakozezza mu nva ze baliddeko naye oba toli ku lujjuliro kati abo bamwenda bagenza okubuka nti omusajja butukasukira bukunkumuka bo ne buli ebyakabi ng'obudde bugenze naye obudde tekiba nkole tukutunula mabega ate okwetonda tekukeerewa kati Andrew Mwenda batunudde emabega ne bagamba no this is the time tulowooze ng'abannayuganda bannaffe twegatte ku miliyoni z'abantu 36 ezirowooza nti Uganda we tuli si we tulina okuba twetaaga enkyukakyuka mu ggwanga
Kyakala aba Electoral Commission babagamba colors ze mukozesa red, blue ne white. Ne bagamba color red steri ku mgundi yammwe ya NUP. Ekituufu colors zemulina okukozesa ina kuba blue ne white. Red eriko obumenyi bw'amateeka temwagiwandiisaayo. Red yani Jeta tugambye obulaga colors zemwawandiisa ba NUP mu Electoral Commission. Yeah. Kakati kyekiri kyenkugambye nti bano bagaayi bali mu kubasiikira wamu. Bano ebeera bajja maliza babalidde nga sombuusa. Oyo ali mu Electoral Commission teyeewuunya nti ne bali be bagoba baali mu Electoral Commission. Era teyeebalaba naye bajja mugoba. Kubanga agenda tuuka ajjeyo karakita ze ez'abalamuzi. Ajja tuuka kiri kye yasomerera kimutuukeko alabe ng'aswala ng'omulamuzi akozesa amazima. Nti bwe batugamba nti NUP mu kala ze tulina okukozesa red teriimu tulinamu neve blue ne white naye nga mu Electoral Commission nalabyemu oyo omuntu yemu ng'agamba nti ate neve blue tekola ki ate si yanno mu kala ze baawa. Tulina mu constitution ya NUP eriko stamp ya Electoral Commission. Electoral Commission twagiwa ebintu kiro nga tesomyemu. Yo gamba yasayininga eri mu ddwaliro nti sina kyakukola omwana wange afa. Isi yeetereza eve mu kukolera obukolezi akabinja wabula ekole ekyo kyerina okukola. Kuba batugamba nti Uganda Electoral Commission si National Electoral Commission, National Resistance Movement Electoral Commission, si mu 7 Electoral Commission nedda eya NRM gyeri ekyaddo. Eya Mwai Museveni gyeri mu bulirimu. Era asobola otuula eyo ye n'alooza nti asobola osalirawo eggwanga lyonna. Naye eno ya ggwanga Uganda. Kati bwe mubayo ne mukola statement bwetyo nange eyasoma akatini n'ali mu kyalo eyawoomerwa emboona mwekennyini muba mwekubyemu ebituli nti mutuweerereza mu kifo ekikyamu nga si mwe mulina okubeerawo. Muli ku level esayininga ku bintu bye mutasomyemu kubanga ife twawaayo kalaazi zaffe nga mu constitution mweziri era baazikkiriza era ne basitampingako nti muli ki ezo zammwe. Essaawa eno we beekyusa nti ezo teziriimu kitegeeza batandise okuweereza omuntu obuntu mu kifo ky'okuweereza omulala. Nyanukula oli yatugambye mbu simanye kala ya neve blue teriimu kati mulinako bbiri. Yes, Electoral Commission ne gavumenti ya Mwami Yoweri Museveni yaddembe okukaayanira ekigiyisaawo. Naye naffe tulina eddembe erituweebwa ssemateeka wa Uganda okukola kye twasayininga mu ssemateeka ya Uganda ate nga kituyisaawo. Bakole ekibayisaawo naffe tugoberere mu ssemateeka ekituyisaawo. At the end tugenda kulaba ani yaani era tujja tegeera nti abantu be bategeera oba omuntu ogumu gwe gutegeera kubanga essaawa eno obuzibu obwolekedde ekitongole ky'ebyokulonda ne gavumenti ya Mwai Museveni kiri kimu nti Mwai Museveni kati awulira abantu bamutwala. Yekoze opinion poll naye nga yeeredde nti opinion poll bw'ogiza mufe abantu abaabugumako. Ayinza okugamba nti abo bayaaye tebaasoma naye yeeredde nti abayaaye twayonka nnyo ate n'okugemebwa ne tugemebwa weewaawo eddagala lyabeerangamu embiriga. Opinion poll bwe yagikoze ye kenyi temuteeka mu buyinza. Baatugambye alina percentage ki? Si 40? 40 something. 40 something. 40 something nga Kyagulanyi alina ki? Ali mu 20 something. Nga Dr. Besigye alina ki? Nga Mawa alina ki? Nga Nona alina ki? Bano abataalonze be baagaye nti bo bali tebannasalawo bakola 11%. Wata 11% bwe yeegatta ku 20% kubanga abo abatannasalawo
kitegeeza gavumenti eriko bagikooye naye ne bano abajja bakyatangaaza oba tugende ne Kyagulanyi ate oba tugende naye Besigye ng'aluddewo nnyo ng'omusajja amulemedde kitegeeza ssaawa yonna basalawo okudda kwani ku Kyagulanyi percentage eyo bwe bagigattagatta nabo baweza 50 olw'ensonga nti waliwo n'omukisa gw'omu obutajja n'olaba nga opposition erese candidate atya ye Kyagulanyi bwe beegatta kwate bano abakola percentage zino z'otaafunye gwe Museveni kitegeeza tebakukkiriza bakooye nga naawe keyintulabyeko nti toweza 50 bw'oba toweza 50 kitegeeza akalu kakola ki tukaddamu kitegeeza mwami Museveni you are not safe toli safe n'entebe y'Abannayuganda era nze kyansanyudde bakoze opinion poll nga Museveni amanye mu favoringa naye muffe abaabugumako kyatulaze nti omusajja yadde yeekaza agenda olw'ensonga kira teyamufevalinze muteeka mu ntebe olw'ensonga nti yalaze nti akalu tugenda kagendamu ngenda kubbako bwenzibye naye tebuŋŋanya kubeera mu percentage entwala mu enziza mu State House tugenda kaddamu n'ali n'akutta ekyokubiri akutta ekyokubiri yaani ye Kyagulanyi Ssentamu Robert naye ng'ate ye nnamba emu kitegeeza tugenda kulaba kwabadde akulembedde okudda emabega bino bigenda kwanga byakulwana mu kyalo nti wabeerangawo gwe n'omeggoloko obadde kayiringito ne bakuvuunika ne bakuzza wansi n'otandika okuluma n'otandika olaajana mu ntaazi tugenda laba ku mwami Museveni ng'alaajana mu ntaazi mwami Yasini ekibuzo ekisembayo ekibiina kyammwe mugaba kaadi bammemba abajja okugyayo kaadi naye tekinnakakasibwa nti kyammwe kubanga omu ku bammemba aba NUP enkadde yavuddeyo nga yeemulugunya mu kiina mbukyamu tukiina mu bukyamu nedda yenna omuntu agamba nti nupu tukiina mu bukyamu ife tuli bantu okuva we twatandikira ne gye tunaasembera tuli bantu abagoberera amateeka oyo agende mu kooti agende mu mateeka fe tumusanga eyo fe nupu National Unity Platform People Power tukkiriza nti ne bw'onooba jeno ne bw'onooba ninga okozesebwa akabinja kano akatulugunyiza bannayuganda oba dduka mu kooti dduka tukukubire mu kooti oba wava mu nsiko ddayo mu nsiko tukukubire eyo oba oli wa mu mwala tukubunzike mu mwala so oyo agamba nti tugina mu bukyamu no agende mu mateeka tugende tubisa n'obwenyi naye mu mateeka bw'atuwangula bwe tumuwangula tetujja musasuza kuba banaku era baavu babakozesa bukozesa tetujja muliyisa ssente tujja musonyiwa nga Yesu Kristo bwe yalinga agenda n'abagoberezi ne bamubuuza nti mukama waffe bano abakoze kino tubakolere ki yabagamba mubasonyi okuba kye babadde bakola tebakimanyi n'abo baganda baffe tugenda basonyiwa kuba kye bakola tebakimanyi era tebamanyi nti nabo bali mu busibe Honorable Kyagulanyi Ssentamu ayina enjogera ffe gyatera tugamba abamuyambako nti ngenda kuta abasibe abakimanyi nti basibe n'abasibe abatamanyi nti basibe ngategeeza ki nti n'abo abavuddeyo ne bawoza mbu nuupu bagiina mu bukyamu basibe era Kyagulanyi Ssentamu agenda bata weewawo tebamanyi nti basibe ne bali abasibe tebamanyi nti basibe kati bano abalowooza nti bo bali mu kuvuga baddu batutwale mu kutunda abaddu baffe nti ffe tuli baddu baabwe tugenda basonyiwa kuba tebamanyi nti basibe naye tugenda basonyiwa tubayimbule mukomera kubanga nabo baliko invisible chains so tugezaako balaga nti baboyi muli basibe muli baddembe okukutula enjegere wabale mutazikutule ffe tugenda zikutula naye nga tetukutula zaffe ffekka nammwe tugenda kutulyamu ezammwe mufune eddembe lyammwe tetujja bavunaana waba tugenda sonyiwa abasibe abali mu makomera n'abasibe abatamanyi nti basibe naye nga basibe bonna ku mulembe gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu
ate ogutali gwa wala wabula ogwa 2021 tugenda basonyiwa abo bonna so kati baddembe okulebaga naye yagamba mu nupu si yaffe fetatumalira budde kuwa obudde bwetulina tetulina ate kulowooza ku ye obudde bwetulina tulowooza butya bwe tugenda kukwata mu ggwanga Museveni lyayuzaayuzizza butya bwe tugenda mpenda empya zetulina otema okuza eggwanga lino erijjudde amabavu ffe kyetulowoozaako tetulina budde bwoyo mubadde mwemulugunya ku kya campaign ezikubira ku TV social media Electoral Commission ekkiriza mugenda zikubanga mu bantu bammwe naye ku bantu abagereddwa batasukka 10 ekyo kyo kinaaba kibayisaawo ate era nenanga leero agambye nti bagenda teekawo measures ezigenda osobola okukuuma mmwe abeesimbyewo olaba ezo measures zinaakola kwekyo kyokyogerako mwami enanga ne gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni akasanke kakulemye okamanya okajjako ebyoya ng'osaba ŋŋaŋa olwolugero Mr. Enanga alutegera bulungi boda akabinja akatini kabataddeko tabo ne kabazitowerera ne mukasesema munasobola National Unity Platform oba munasobola byabufuzi ebikutta kati ekisooka nsooka okwebaza bannabyabufuzi bonna abali ku ludda olunyigirizibwa beebale kunywerezaamu nti omusajja bimuzitoyeeko kubanga yakirabye nga Kyagulanyi buli waagenze ku leediyo buli ku TV ate kampeyini ebannanene nnyo ne bagamba oba tumutwale akkiriza babeere mu kisaawe ekimu ekigero kati bagenda tugamba kye baira bagamba abantu 10 nga temubakubira mu like gardens siza endo mukolera mu compound nga temusuka abantu 10 ate nga biwadde amabanga balina okunaaba engalo sanitizer buli kimu nga weekiri bantu 10 nekirala yongeddekera n'agamba kana era kana akacukuto bagenda oteekawo temugamba nti baba bagendako batunulidde ba NRM bokka bagenda kutunulira ebibiina byonna nti kasitoba ne bakusanga okuya olukuŋŋaana oba abantu kugamba nti wayagala okuba olukuŋŋaana ng'oli mu munnabyabufuzi soka ogende bagere n'abapoliisi then bo okwatagane nabo bakuwa obukuumi obumala kwekyo kyennyini twali Honorable Kyagulanyi Ssentamu ne Power twalize wamu twasaba buli kitongole ekiri wano mu Uganda okuva ku ISO na baani poliisi simanyi saidi baani bonna ne tubawandiikira ne Electoral Commission ne tugiwandiikira nga tugisaba nti tugenda kukola consultation tetwabawandiikira tetwabasaba obukuumi baabutwa ne batukkiriza enkuŋŋaana zibeerewo tezaafundikiranga mu kukwata Robert Kyagulanyi n'okukuba abawagizi be ekyo tekijja kukola era tumanyi nti kana akakiiko ke baleese kakuweereza mwami Museveni ne bakyalibe bannamukadde abaagala okudda mu buyinza olw'ensonga babennyini kyakulabirako kibi nti baano omu omukyala yabadde eno mu Northern Uganda ye olwedde ng'akubye olukuŋŋaana nga n'amateeka tegannabakola ki tegannabakola so ffe nno tugamba nti mwami Museveni akakiiko ke tekajja kukola wabula kajja kuyambako okwongera okunyigiriza abooludda oluvuganya gavumenti ya mwami Museveni naye ekyo tekigenda tuyigula ttama era tekigenda tukyusisa mu pulogulaamu zaffe zakujjako mwami Museveni era tujja laba ngero DU ebadde ekola ng'ekola ebintu byayo ebyebumenyi bw'amateeka n'effujjo eriswaza ekifaananyi kya Uganda kyotegeezamu ekyo nti tekijja kukola mugenda kukozesa maanyi tekijja kukola ffe tugenda kuyita baganda baffe abanaaba twesunze ku lukuŋŋaana lwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wagenda obeera ne bwe banaabeera 7,000 twagala tulabe ani yaani mwami Museveni ayita abantu be akunge ye yeesiimye alina ne bubbaasi obwa yero obusomba abantu olukuŋŋaana nga lujja beera kazo n'abasomba nga bakokola okuva mu Kiteezi Matuga yonna nga babawadde omutwalo ne t-shirt y'abasibe yes akikole naffe atuleke tuyite abantu baffe ffe tubagambe bugambi ntugenda beera bugembe mu kisaawe ejjinja mwami Museveni azirekeza abyeko emipiira bw'aba agamba nti akoledde bannayuganda ebirungi aleke akalulu kabeere free and fair aleke campaign zibeere free and fair
mwami Museveni ategere ki kye bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ennuupu okutwaliza ewamu. Bw'anaatulemerera tujja muvaako obukumbu tugende muzeeyi twategese olukuŋŋaana mu kisaawe twabaddemu n'abantu 11 nga balinga bagenda samba mupiira tukkiriza ssebo tusinze gwe wabadde n'ekisaawe kiramba. naye bwe kitaba ekyo bino byonna abyogeza kutya ffe tugenda kuyita abantu baffe nga bwe batuyiniranga mu consultation n'azigaana n'atukolako effujjo bazingayo edde tukolako effujjo ate ffe tuliredde kuwoolya na ffujjo ajja kukola effujjo lye ery'ekiwenga lye bazze bakola ffe tujja sigala nga tugoberera amateeka era n'omujjako tugenda kugoberera amateeka yadde yazanyidde mu nfuga ey'amateeka ebiseera ebisinga mugenda mateeka ne mugamba mwetega balamuza bwenkanya olwokuba muli opposition kati bweganagana obalamuza obwenkanya ki ekiba kiddako nga galuganya tulamuza obwenkanya kino eno ye message ekyasinza okuba enzibu ne ansa enzibu naye nga kuffe mu people power n'obukulembeze wa Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine. Museveni gwe yagamba nti Bobi Wine bino si byakuyimba munnange dayo oyimbe ffe tutamugaa nti dayo olunde. Mwami Museveni pulezidenti wa Uganda aliko mu bukyamu ng'akoze effujjo ku bannayuganda 221 agenda tukolako effujjo ng'amateeka bwe gaze nga tegatulamuza bwenkanya agenda tukolera ebintu ebyo either tuwe eddembe lyaffe eryo eritumiddwa constitution ya ggwanga gye yadibaga oba tuwe okufa kwaffe. Nkiddamu either bajja tuwa eddembe lyaffe oba batuwe okufa kwaffe so long as tulina kye tugenda okunyonyola abaana be tulina abato n'abagenda okuddawo nti ffe boolaba twali tutunula butunuzi nga mwami Museveni akola effujjo ku constitution ya Uganda ne bannayuganda okutwaliza wamu. We are not ready okulaba embeera eyo nga emyaka 20 nze mbadde ntegeera mwami Museveni azze ng'enfuga ey'amateeka tagikkiririzaamu era ng'alagira nti aba opposition tebabeera na bwenkanya mu kulamulwa kwabwe. Yes, asobola okuddamu n'akikola nga ke kazannyo ke tetumugaana wadde mbozanyo okuwugira mu mazzi ge g'ayagala wabula ffe tulirwedde okukomya ejjoogo lya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'akabinja ke 221 nga tuyita mu mateeka oba nga tuyita mu nkola ye gye yakolamu kuba ye yagamba abantu nti bannayuganda muzuukuke Idi Amin eggwanga aliguzizza abawarabu tugamba bannayuganda muzuukuke Museveni eggwanga alimazeewo aliwadde abachina nze siridde kumpita mu China nga ndi wa bulaka teri mu China muddugavu nga nze ndiridde okulwanira kkala yange ng'omuddugavu ndiridde okulwanira eggwanga lyange Uganda sigenda kukkiriza ggwanga Uganda kuwabanga tulaba benga aba people power mwami Museveni atuwe eddembe lyaffe tumuddembe oba atuwa okufa kwaffe nga tugezaako okufuna eddembe lyaffe mu ddembe. So tugenda funa eddembe lyaffe ketonye kagwake. Museveni alina okumanya nti bamusindikidde abantu bangi bamusindikidde ba profesa ne bamulemwa bamusindikidde ba dokita ne bamulemwa ne bamusindikira bakalo ne bamulemwa oluvannyuma Mukama amuwadde message 2 amusindikidde enzige zaamulemeddwa amusindikidde balaasi this time abalaasi tebasobola kulemwa. So buli munnayuganda ali eyo essuubi likuddemu era buli muvubuka ali eyo ekirabo gisobola okuwa abakadde abakyaliwo n'abaafa ne bakomedizi ab'enjawulo abafudde kubawonya bukulembeze bwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'akabinja ke akatyobola enfuga ey'obwamateeka mu ggwanga lya Uganda.